Ttiimu ya Vision Group ekwasaganya ekivvulu ky'abaana ekya Toto Christmas Festival eyongedde okutalaaga amasomero. Mala emyaka esatu nga Toto teriiwo naye nga kati Toto tukomyewo. Nga bakulembeddwa Grace Nampima batandikidde ku ssomero lya Good Time Infant School e Kawala ne bakunga abayizi okujja mu bungi mu kivvulu. Abayizi babagabidde obutabo bwa Toto Magazine. Charles Sandwa Hamyuka akulira essomero asimye enteekateeka eno. I call upon the parents out there who are listening to bring your children for Christmas festival, which is going to take place at Sheraton on 10th of December. Bagenze ne kusomolia St. Teresa Nursery and Primary School Elgoba, ngeno nayo boogedde n'abayizi ne babakunga okujja mu bungi mu kivvulu ekigenda okubeera ku Sheraton Hotel Gardens ng'ennaku z'omwezi kumi omwezi ogujja. Francisco Senogo omutandisi w'essomero lino akunze abazadde okutwala abaana baabwe mu kivvulu kino banyumirwe nga we bayiga. St. Teresa, njagala buli muzadde wa St. Teresa nga bwe tukikola bulijjo mukugula amawulire na buli kimu ekirya ekya New Vision ne Bukedde nebamukikola ku festival. Leka abaana basanyukeko, guno omwaka gwaffe ate ng'otambuza ku mwana, omwana amanya banne, omwana ategeera ensi, omwana yeeyagala. Yanga 10 December nungi eyigiriza abaana, eyagaza abaana ensi yaabwe. Bagenze ne ku Mark D. Nursery andeke ye wamala ne bakunga abayizi okujja mu bungi mu Toto ng'akulira essomero lino k'obusinge Dalton Mbwanyonyola. Mwebale kujja abatoto era tugenda kujja mu nteekateeka zino eziriyo eza Sheraton Gardens ne mutwaro fena abazadde baffe aba Mark D. School n'abalala bali eyo mujje tubeere twetabe mu kusanyuka. Toto Magazine Team, where are you? Ku ssomero lya Kiswa Primary School e Bugolobi nayo bakunze abayizi. Otwalo gwokka era kyempulidde nti abazadde mmwe muli babwereere abaana mubalaga omukwano mwategemu akasente abo. Ku St. Joseph Girls Primary School e Nsambya basabye abayizi okugamba bazadde baabwe okubatwala mu kivvulu kya Toto. It's going to be at Sheraton Gardens. How many of you have been at Sheraton? Abazadde ba St. Joseph Christmas Festival egenda kubeerawo nga tuli mu luwummula. Naye tubasaba mbakunga yenna gye muli. Abaana baffe mbatwale banyumirwe. It is their right. Ate waliyo n'emizannyo mingi egy'okuzannya n'ebirabo eby'okuwangula. Mulimu ne school fees. Tamanyi oyinza omwana waffe ayinza okubeera namukisa. Nampima alambuludde ku kivvulu kino. December nga 10 enguudo zonna zigenda ku Sheraton Kampala Hotel Gardens gye tugenda okubeera. Mutwalo gumu buli mwana gw'agenda okusasula, abazadde bwereere n'abaana abali wansi w'omwaka ogumu nammwe muyingirira bwereere. David Tamale yakusakidde ekkulire lino.